Nabikola yafudde. Nabikola yafudde. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kati tugenda abatambudde okuzika, kitegeeza abatambudde dogambye okuzika kwa ddi? Kwa saa meka? Saa meka? Saa kumi za leero. Wanji? Zibamukazi batya? Anange nabikoro yagenze. Yafiridde waka, yafiridde mu ddwaliro. Yafiridde mu ddwaliro. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nanga muri kiruddu. Kati ndagirira kwa sawo saidi ki wonawo ntambula ntya sitajjukirayo. Ngambuuza wa? Egamba ngenda nsaabwa awatudde omuntu. Nsaabwa? Nsaabwa. Saaba. Nsaabwa ekasawo mukono. Betuuka ekasawo mu ttawuni. Weeriza nsaabwa. Nsaabwa. Kale naye essimu temuzijjaako nsobole okutambulirako. Wanzi? Essimu temuzijjaako nsobole okutambulirako. Nsobola kugirizaako okuleka ng'omuliro gye gunaaba guweddeko. Ne Sharifa mugamba seeka essimu ye musobole okundagirira. Ani? Sharifa. Sharifa? Nga mugamba. Kale bannaye. Katulabe.